Webali kubanga okyali nange ku BBS Stellah na kuokyali akatwega tako ye woli awatufu tuli ku masengere wano mwaliro ogusoka ndi mu kitundu kyange ekisembayo mu program eno ndi ne honorable Charles Romishana honorable Kiwanda honorable Electoral Sonyonyi ne Dr. Stellah Nyanzi obutono na dakika honorable Stellah Nyanzi nkwasa ekitundu kino buli omu dakika nyanya sagala nyoko ogeranga nota wakya mizunga kita way forward then oba nyumba obagaye musule bulungi Nyanzi za nyo dakika zange nyanja gala kudda mu bintu abamu kuwogeze bebogedde Mkulu sanyo nyabada yogela na jaye nsunga yobulimba. Nenja galo kuda muu mkulu Kiwanda cheyabuze za. Nga woleleza. Ebita woleleze kika. Abuze za nti Museveni mulimba atya. Nengamba nze ngo mchala tenga nina kazade wa Uganda. Batulimba ndobe so. Batulimbe ndobe batulimba. Abana abawala abeko na kagere buli mwezi Museveni yabalimba mu 2016 sina 2020 nga campaign eyo na 2016 nti njaba wa sanitary pad abana bamwe be biko okuswala bwe munampo obululu ekalakasa ku pad ze going forward ngo muchala ali kupano ejude senume nyingi So la kutegera ku nsonga z'abakyala n'ensonga z'abaana b'obuwala Museveni wetulimba sanitary pads z'abaana bafa b'obuwala Janet n'agenda Janet kataha n'agenda ku park mu parliament n'abagamba ga government betaina sente billion omusanvu ezakoze okulayira okweggulu zandibadde zikolera factory ezikola ku sanitary pads z'abaana b'obuwala era nze nzibanja bwe babagenda mu maaso emyaka etaano mutukolere amakoliro oba musomesa abaana mu masomero okwekolera sanitary pads oli mulimba watulimba pads z'abaana b'obuwala okutusanga azituwadde nze nti azibanja Museveni mulimba ebera sijja bigendamu ensonga z'abakyala mu malwaliro okufa security mukole bya mukola mukole tourism mwewane naye nga tukyalina bamama ba Uganda abafiira mu kuzaala nga muyina fertility clinic private clinics oba malwaliro agana chewa agakola kubana baba gaggana abachala baba gaggane bazukulu baba gaggana nga omuchala wa bulijjo eyetaago obwetaazi fiete bere na masanyalaze nga gakola tusubula masanyalaze tusubula yabadde yewana nga alayira na ye fiete za femu malwaliro tezina masanyalaze nolwecho nga tugenda mu zangambye zemmanyi Tonjogerera busulu obadde otyagala neyambule nga Museveni yakalayira neyambulanga buli lunaku. Ndekanjogerera ndi mukyala nja kulaga obukyala bwange naye ndekanjogerera abakyala twagala theater nga zikola twetaga emergency medicine mamba muzikendeze gw'oli salongo ndekanjogere salongo mamba muzikendeze mulete ambulance mama wange yafalinza ambulance mama wange neighbor wa Museveni ne second nyumba ya fema sake yabali wakati ya fali za ambulance na hivi mamba bietolola bimamba manja ambulance zibere mu malwalira makuru gonna nchaba chala bavu abetaga ambulance obakolera bataso obulamu bwabwe baberenga bakendeza ku zimamba za mwe mtu wa ambulance ngo muzadde alina abana abali mu Uganda ngatwakava mu covid manja amasomero silabasi eterere Manja education, jine miaka etano. Manja ebizimbe mu masomero, manja abasomesa okutelezebwa gundi salary zaabwe. Nti obulimba buli omwo mu education sector, abaana baffe badde tebasoma, njagala baddeyo ku mutindo miaka etano. Era nkubanja Kiwanda ne NRM gibanja ne Museveni mubanja ne Kataha wabagenda kuddayo mu cabinet, minister of education. Kataha! Tonkozesa bi honorable batali honorable yagalanzi je yensonga zanga ate BBS oyinzo kusibula kubanga dakika zo sigaza yambuziza nti Museveni musi yali asani kakati sagala kasese demu sagala mukure demu sagala moyo gwa gwambga fe sagala biriga fe sagala batandike kujja mu banda bange bano bajowe runjala Obusajja balekerawo okuba obusajja bw'abasajja baffe ntula zonna zonna bazisekulidde ekitali Dr. Oyinzo kusibula Ngansiura, bannayuganda tetugwamu maanyi. Twajja tugamba teri kuzikiza. Musajja yalayidde. Tuleme kuzikiza, tuwogeze obukambwe, bagamba nti nkolokota. Tukolokotere ddala gino emyaka etaano tuwulire kama mbaya. Webale nnyo, ona FDC Dr. Stellah Nyanzi yavuganya ku kyobaka omukyalo wa Kampala District.
Honorable Electric Nakawa West, mwogezi wa Nopjol Sonyonyi, nawe kwa hizi dakika zo sebezo.